Wiki wedde sababu wa government Jane Francis Abodo yagala failo ze misango 17 ejajivunani ba kongu ba government abali bavunani okubba mabati ge kalamojja faile zagalwa kuliko eyami uko mukulembeze gwanga Jessica Lupo Saba minister wa Uganda Robina Nabanja, Speaker of Parliament Anita Amongi, niwa minister balala, agamba nti bano bawubisibwa, era ng'amabaati bagafuna mu butamanya, Godfrey Ssettumba, ng'ono y'amyuka omuwandiisi w'olukiiko olutesitesi mu kibiina kya National Economic Empowerment for Dialogue, agamba nti si kya bwenkanya okuleka ababbi okutaayaaya, nga ne DPP talina lukusa lusonyiwa bazzi ba misango. Leero, ng'eggwanga, tukeredde mawulire agatali malungi nga ga kikangabwa. Nga amawulire ago gwe gw'okuba nti bannansi bakoleddwako ekkobaane ng'abatukozeeko ekkobaane beba abali mu gavumenti betulowooza nti baasoma nga basazeewo okunyagulula eggwanga lino okulibba oddisaanyaawo kibadde kya nkyukwe kubanga gye tubadde tusuubira obwenkanya ate wavuddeyo butali bwenkanya kitukoze bubi nnyo omukyala DPP omukyala Abodo bwasudde emisango gy'abakungu mu gavumenti ba minisita okuvya dda ku vice president n'agisuula mu kasero nga ye mwana tutakyalaba mu musango n'ogwo ogw'okuba nti babba amabaati naye ate kyewuunyisa nti bano tebabaddeeko na kunoonyereza kubanga obujulizi bwe buli abamu baagezaako n'okubasiba tetulowooza nti ndowooza oli yali katemba baali tebagenderedde kulaga kubasiba kwabwe kiba nga n'okunoonyereza takulinze kuggwayo ye n'asuula emisango mu kasero kireeta okwennyamira bwe kiba nga naffe kkooti y'abantu tulinako obujulizi nga tebatuwaddeyo na mukisa kale kubuleeta nakyo kyewuunyisa kuba amabaati gano gaalabwa amabaati gano gaakwatibwako n'abamu ne bagakwata ne bagazzaayo baali bazzaayo kiki kitali kibbi Mumbere ya bulijjo mumbere y'obuntu bulamu mumbere y'empisa ez'obugunjufu omuntu yenna bw'asangibwa n'ekitali kikye nga tekimuweereddwa obububa bubi ono asabye bannansi okukolera awamu okwegobako abantu nga bano kubanga bazza eggwanga emabega ng'agamba ekirina okukolebwa bwe kusiguukula gavumenti eno eri mu buyinza tetugenda kusobola kugoba babbi nga tugoba ababbi bano abato tuyimukiremu ng'eggwanga tuyimukiremu ng'eggwanga tukwate ku mubbi omukulu kubanga singa tabawagira singa bonna yabasuula dda eno si ekeesi y'obubbi esoose tutambudde n'obubbi ebbanga ddene obubbi buno butandikira mabega yesu abawandiisi wa niidi asumani odeka agamba nti wabaddewo ekkobaane wa DPP ne bakama be okusobola okuggyako abantu bano emisango bali ababima abamabaati abadde basonga ku ekyo nga bamugamba oba otutwala ku byamabaati na ziri miliyoni ebisatu zikole ki zina okugendayo kati mukyala w'omukulu nebisanga na DPP nebimusanga ng'ali mu ki crossroad ekyo kimu naye Karamoja ebaddemu negundi nyingi ba MPs be Karamoja babadde batunulidde kino kubanga babadde ne meeting a number of meetings e Karamoja nga bagamba enebeere spa babadde bakoze bano beebazizza bannamawulire okutuusa ng'obubaka ku bannayuganda n'okwanika abalyako abali mu ggwanga lino amwebale omulimu gwe mukola okulwanirira eddembe n'obuntu bulamu ate era n'okuba nti bye twogera wano mubituusa eri abantu Tone Mayanja ne Peter musajja wa Kabaka Deuta TV ama sukulumu.